William Ruto agudde ku kyokya aduumira poliisi mu Kenya alekulidde. Ebbaluwa gy'amuwandiikidde erekedde bannakenya ebyokwanukulwa bingi. Ate ye mwamiti bwahabulwa yeeraliikiridde obwegugungo obwalangiriddwa mu Kampala, bannakenya balayidde okwegatta ku bannayuganda. Tayebwa agudde ku kyokya mu Paalamenti. Wuno bwino mupya ku miliyoni ebitaano ebyagula genereeta eyawakaawe, bannayuganda bamwambalidde. Kantandike n'okutumirako yonna gy'ompulirira nti weebala okubeera nga weekuumidde ku mukutu. Rugaba yeebala akumpeeredde obulamu n'otuuka olwaleero ng'oli omu ku abo abatemya obukofu abaviiriddwako abantu bammwe. Omukama Katonda yeeyongere okubagumya naye abatuweera ekiwummulo eky'emirembe. Embeera mu ggwanga erya Kenya yeeyongedde okulinnya enkandago, naye nga tetunnaba kubeera nga twolekera mu ggwanga erya Kenya, kantandikire mu Paalamenti yaffe erya Uganda, gye buvuddeko omukyala Anita Annette Among y'abadde yateekebwa mu katu bannayuganda nga bamukunya ku bulyake n'obubbi obukolebwa mu Paalamenti. Bangi babadde tebamanyi nti n'obubbi n'obulyake buno obukolebwa n'omukulu Tayebwa nga ye deputy owa Anita Annette Among y'omu ku abo babadde bateeka omukono ku biwandiiko eby'enjawulo ebibadde nga bitera okufuluma. Ebiwandiiko bino mu lukujjukujju abakungu mu Paalamenti mwe babadde bayita ne beegabira obukadde kwogatta n'obuwumbi obw'abannayuganda obaoliawo obwali badde bukola ku bintu ebirala ebyongerayo okukulaakulanya eggwanga n'okukola ku mbeera y'abantu eya bulijjo okubeera ng'erongooka. We twogerera, Tayebwa yatandika okupiningibwa ng'era bwe kyatandika mpola mpola ekya Parliamentary Exhibition ku mukutu ogwa Twitter. Era we twogerera, Tayebwa ng'ayimiridde ku mukolo ogwabaddewo olunaku olw'okuna yavuddeyo n'alambulula era n'agamba nti emiliyoni ebitaano bwe bamuvunaana okubeera nti yalya, Paalamenti yeyamuguliramu genereeta eri mu makaage ey'obukadde ebitaano. Neewuunya genereeta eno bwe yenkana, neewuunya emirimu gy'ekola, neewuunya n'obunene bw'amaka ga Tayebwa agalina genereeta eri wase miliyoni ebitaano. Eno nebadde nga nkola abakulu gye babadde nga bayitamu okunyagulula bannayuganda nga buli lwe bafunye opportunity okubaako ekintu kyonna kye bakola nga gavumenti yeteekeddwa okukibagulira. Mwe batyo nno babinikamu omuwendo ogwa wagguluko compared ku bbeeyi ey'ekintu ekyo kye baba bateekeddwa okubeera nga bagula. Bwe njogerera bino muganda wange ebikwata ku Tayebwa byo bwe bityo bwe mbifundikidde, naye yandifaananako nga omukyala Anita Annette Among we twogerera ali mu katu. To a point that omukyala ono olunaku lw'eggulo we twabadde tulufundikira nababuulidde nti nno omukyalo ono yavuddeyo n'agamba nti mwetefutefu okumiitinga abo bonna abaagala alekulire. Nakamutemye n'engamba nti yaligambye lumu nti bamuwe ennamba ya mobile money oba bamuwe bank account abawayalinge kubanga bye biruubirirwa byalina. Eyo nno nvuddeyo njolekeddeko mu ggwanga erya Kenya olwo ndyokate nkomewo mu bweraliikirivu obuli mu Uganda. Mu ggwanga erya Kenya, IGP owa eggwanga eryo aduumira ekitongole ekya poliisi alekulidde, ono alekedde William Ruto ebbaluwa enkambwe era amugambye nti tuyanaweka n'emivuyo gyo. IGP ono mujjukira bulungi emabegako nti William Ruto yagamba nti obutemu bwonna obukoleddwa wakati mu bwegugungo obubadde bukolebwa abunenya ku kitongole ekyo ekibadde kiduumirwa omukulu amanyikiddwa nga Japhet Koome. Japhet Koome mubamu ku bannakenya bye beemulugunyako baagamba nti y'omu ku abo abaaduumira abantu abattibwa. Remember mu bwegugungo obubaddewo kuva generation bwe yatandika okola oba okulaga obutali bumativu bwabwe, abantu abakunukira okuwera 40 be baakattibwa. Era nga kigambibwa okubeera nti Japhet Koome ye yaduumira ekitebe ekyo oba ekitongole ekya poliisi mu Kenya okubeera ng'ate mu kifo ky'okukakkanya obujagalalo bo batemula butemula bannakenya. Kaakati we twogerera, omukulu Japhet Koome naye yavuddeyo n'abyegaana n'agamba mbu ye takolangako bintu nga talagiddwa William Ruto
Jafet Kome wano weyaitide na wandikira Ruto ebaruwa emugamba nti ye ayagala kukanyuga tauro. Era Jafet Kome olunaku lw'eggulo kyali confirmed beyond doubt nti ebaruwa William Ruto yajifunye era naye n'agiteekako omukono. N'agamba nti kale bwoba bwotyo bw'ogambye kale lekulira tewali kyakola. William Ruto mbagirawo yaddidde eyabadde deputy IGP amanyikiddwa nga omukulu Douglas Kanja n'abeera nga alayidde bwatyo n'ateekinga over nga IGP era adumira ekitongole ekyo mu ggwanga erya Kenya. Katulinde tulabe ku mulembe guno agwa Kanja bwe binaatambula kulaga embeera eri mu ggwanga erya Kenya. William Ruto ebintu nno byeyongera kubeera ng'ate bimufuukira akayinja mu ngatto. Remember, omukulu ono waaviiriddeyo okubeera ng'awandiika ebbaluwa erekulira amanyikiddwa nga Jafet Kome. William Ruto abadde yaakagendera ku by'abantu bye bamugambye oba ku bavubuka bano abali mu Generation Z mu ggwanga erya Kenya bye bamugambye ey'okubeera nti avaayo n'agoba cabinet. Era Ruto abadde yaakagoba 21 ku kabineti ye. You know they are 23 in number. Kati abadde yaakagobako 21 olwo nno nga abantu baalinawo nga kwe kuli Gachagua n'omulala akiikirira eggwanga lya Kenya ku bintu ebikwatagana n'enkolagana yaalyo n'amawanga agali ebweru. Bebo abantu babiri bokka abaafikidde ku cabinet eyeggwanga erya Kenya. Wenjogerera bino, Ruto alabika ayolekedde okulekulira kubanga talina majje n'ekitongole ekibadde ng'ekigendo muyirawo omubiri ekikuuma law and order ekya Kenya Police wetwogerera olwaleero kyoleka lwatu nti kyamuvuddemu. Era nga wano mujjukira bulungi nnyo nti wakati mu bwegugungo bwali buyitiridde William Ruto bwe yavaayo n'alaga nti mwetefutefu okuggyayo omukono ogw'ekyuma eri abavubuka abaali balaga obutali bumativu bwabwe, yawandiikira kkooti emuganye okuyita mu magye era iwa ayiwa amagye ku nguudo. Kkooti n'emugamba bwe tuba bakuwa magye tugenda gakuwaamu ennaku bbiri naye tetwagala muntu yenna abeere nga attibwa. Era kkooti mu ggwanga erya Kenya yateekawo embeera ku William Ruto ne bamugamba nti tetwagala kulaba ku mulambo gwonna nga gutiddwa amagye. Remember, owamagye oba adumira amagye yavaayo naye n'agamba nti tali ready kubeera nga ajeemera bannakenya kye bagamba. William Ruto gye yalabanga generation y'abavubuka mu ntandikwa be yayita ba hooligan, nkuleetedde nate condition empya, bamuteereddewo obukwakulizo obupya bw'alina okubeera ng'agoberera. Bamugambye agobye cabinet. William Ruto teyakaayanye cabinet n'agigoba. Babiri bokka be bafikidde ku cabinet. Mu cabinet gye yagobye ne Attorney General yamugobeddemu teyalutumidde mwana. Ruto mu cabinet yeyo n'agyabadde nayo yerekeddewo abantu babiri bokka era nga mwe muli omukulu akiikirira Kenya mu byebweru amanyikiddwa nga Mudavadi ne Deputy we Rigathi Gachagua. Gachagua twamulabyeko mu katambi nga yewera ng'agamba nti baba bannakenya baagala alekulire mwetefutefu okulekulira okukuuma ekitiibwa ky'eggwanga erya Kenya n'obutakyankalanya mirembe egiri mu ggwanga eryo. Newankubadde ebyo byonna bikoleddwa, William Ruto naye generation yeno eyagala alekulire bategeke okulonda okupya mbagirawo. Kakati njolekedde mu bipya bye baagala abeere nga akola. William Ruto, abavubuka bano baagala paalamenti ekendeere okuviira ddala ku babaka 47 be balina mpaka ku babaka 24 era nga bano bagamba nti tebaagala kubeera na ba Woman MP. MP ayina kubeera omu akiikirira ekitundu kyonna, tebirimu nti ono Woman MP ngawe mubiraba wano e Uganda ab'e Kenya bagamba nti babikooye kubanga kuno kwonna kuba kudiibuuda, kuno kwonna kuba kwonoona omudidi ogwali badde gukola ebintu ebirala oba oliawo ebigatta ettoffaali ku ggwanga lyabwe. Naye kindeetedde okujjukira kubiri mu ggwanga Uganda. Olwaleero ffe tuyina tuyina ba cabinet minister bayitirivu b'otabala muwendo. Buli omu ayina emmotoka emuweebwa gavumenti, buli omu ayina abakuumi abamuweebwa gavumenti, buli omu afuna amafuta okuva mu gavumenti, bayita ne mwataano muganda wange. Awo gavumenti ya Uganda wenneewuunya
daladala enkula kula nenejja oba bano baluubirirwa kwekuumira mu bifo oba bano baluubirirwa kubeera nga bo bagaggawala era bakulaakulane nga bannayuganda badda mabega. Olwaleero Uganda erina bamemba ba paalamenti 529. Bamemba ba paalamenti bino 529 nkulayirira bw'otunuulira enkyukakyuka n'enkulaakulana ekoleddwa mu Uganda ntono ddala era teri comparable ku babaka ba paalamenti be tuyina 529. Naye ate kikwewuunyisa nti 529 2007 ku bo bava mu region emu ate nga region eyo yentono ku kitundutundu ekinene ekiri mu ggwanga Uganda. Awo nno womanyira nti Fatuloga ali ku muti atulengera. Generation yenu olwaleero ki ekirala kyeyagala? Bakomawo ku nguudo ku lunaku olwokubiri era nga bye bino bye baagala bibeere nga biteekebwa mu nkola. Bagambye bakomawo okulaga obutali bumativu bwabwe ku nguudo ku lunaku olwokubiri era nga bano bagamba bagenda kubeera nga beetooloola eggwanga lyonna erya Kenya. Remember bwe nali nkola program ne muganda wange Jimmy owa DPTV Uganda, navaayo ne mbalambululira ne mbagamba nti abavubuka bano mu Kenya balina protocol yaabwe gye bagoberera, nga mwalimu okulumba paalamenti, eyo mission baagimala. Baalinamu okulumba state house mu Kenya, eyo nayo mission baagimala. Baalinamu okubeera nga balumba ababaka ab'enjawulo abavotinga financial bill, eyo nayo mission baagitambulako k'olugendo mpaka William Ruto bwe yagonda. Baalina okubeera nga bateekawo embeera Ruto alekulire, era mu kuteekawo embeera Ruto alekulire gye gino emitendera gye baagala okubeera nga ayitamu. Bamuteereddewo embeera nti olunaku olwokubiri bagenda kweyiwa ku nguudo, baagala Ruto ayimbule bonna abaawambibwa kugatta n'abo abaakwatibwa mu kwekalakaasa okubaddewo ebbanga lino lyonna kuva lwe baatandika maandamano waabwe, kuva lwe baatandika obwegugungo bwabwe mu ggwanga erya Kenya. Ako ke kanamba emu nga ku bimu ku bintu ebingi bye byetaaga. Ennamba ey'okubiri, baagala buli wa poliisi yenna eyalabibwako n'oyo eyeenyigidde mu butemu bw'abannaabwe abakunukira okuwera 40 akwatibwe mbagirawo era aggalibwe mabega w'emitayimbwa aleme kuddamu kuyimbulwa. Nkiddamu, baagala buli wa byakwerinda yenna eyalabibwako n'oyo atalabwako naye nga yeenyigira mu butemu bwonna obw'abannaabwe bwe baali bakola obwegugungo akwatibwe mbagirawo era bamugalire mabega w'emitayimbwa n'okulekulira alekulire ku mulimu gw'abadde aliko. Baagala baminisita batoolebweko option 3 oba namba 3 gye balina. Baagala baminisita batoolebweko mpaka ku 15 okuva ku namba gye babadde balina ey'abakungu 23. Abakulu bano era balemerako nga bagamba nti baagala William Ruto abikule IEBC era bamuwadde a period of 1 month abeere nga abikula ekitebe ekyo we baabalira akalulu k'omwaka ogwa bbiri yali 2018 I think. No, yali 2020. Baagala abeere nga omwaka bwe mbangwerabidde mujja kunnyamba di Kenya Rare Holding akalulu, baagala abikule kompyuta eyo bamuwadde period ya 1 month ekyo kibeere nga kikoleddwa. Ekirala option yaabwe ey'okutaano, baagala Ruto akole full audit. Bw'amala okukola full audit akole recovery ey'omudidi gwonna ogubbiddwa abakungu ba gavumenti, wabula bano bateeka kunninga. Bino byonna baagala William Ruto abikole within a period of 1 month. Bino byonna bwe bimala okubeera nga bikolebwa, bw'anaamala obbikola oluvannyuma balyoke batule naye ku round table balabe oba abeerawo oba taabeerewo. Era nga bagamba nti bino byonna bwe biremu William Ruto okubeera nga abiteeka mu nkola, bagenda kubeera nga bamuteekako embeera alekulire. Mumanye erinnya nno lye bamweyitira mu ggwanga eryo, bamutuma erinnya erya Zaakayo. Bannakenya baddidde William Ruto ne bamutuma erinnya erya Zaakayo era lye bamuyita. Bagamba nti baagala alekulire, baagala ebyo byonna bye bataddewo ebitaano abeere nga abikola. Wali eyampulira muganda wange okuwa opinioni yange, William Ruto ayolekedde akadde akakatyabaga. William Ruto ayolekedde embeera ey'obulumi, ayolekedde embeera ey'okukaaba. Wakati mu kubeera nti abadde yakateeka mu nkola ebimu ku biragiro bye yateekawo, nga bino byonna yagamba bikolebwe with immediate effect,
yateekawo embeera nti obuyambi obubadde buweebwa mukyala we bujjiddwawo, obuyambi obubadde buweebwa mukyala wa deputy we Gachagua nabwo bubeere nga bujjibwawo, n'ateekawo embeera nti bagenda gulira bakungu ba gavumenti mamotoka, ebyo nabyo ne bijjibwawo. William Ruto n'alangirira nti obubagabaga bwonna obw'okukuŋŋaanya obwo obw'okuyambako abakungu ba gavumenti buyite harambe, nabwo bubaningiddwa with immediate effect. William Ruto n'agamba nti wagenda kubeerawo renovation yonna ya government property okumala omwaka mulamba. Bino byonna nga William Ruto abitadde mu nkola, wallayi abavubuka bano balemeddeko, bagamba tukyalina ebirala bye twetaaga. Bigenda kugwerawa gwe nange. Mwami Yoweri Kaguta ati bwehabulwa bino olwamugudde mmatu, yeeyongedde okubeera nga yeeraliikirira. Remember, on the 23rd of July, ngebula wiki ekinene nnyo emu, ebyo byonna biberenga ebiri mu Kenya bikyalako wane Uganda, bannakenya bavuddeyo n'ekiwandiiko nga beewera nkolokooto. Ekiwandiiko kigamba ki? Bagamba nti bwe banaava ku nteekateeka yaabwe gye baliko mu Kenya, bagenda kukyalako wano mu Uganda, beegatte ku bannayuganda on the 23rd of July omwaka ogwa 2024 mu kulumba paalamenti. Kye kigenda okubaleetera okwegatta ku bannayuganda nti anti ne bannayuganda babayiriddewo omubiri mu ggwanga erya Kenya, tebabalekeredde, ate ng'era bannaabwe bannakenya baagadde otambulira ku ŋŋombo ey'omuliraano gwokya bbiri. Bagamba ekigwa ku bannayuganda wallayi naffe kye kitunyiga, ate nga tebalimbye olwaleero ebbula ly'ebujjanjabi bwe libeerawo fe wane Uganda litu affectingira ddala byemu ku bantu banna Kenya bibeemulugunyako. Emiwendo gy'ebintu okwekanama bwe giri nnya wane Uganda, tuyina bye tutwala mu ggwanga erya Kenya, kabonero akalaga nti ne mu Kenya tugenda bitwalanga ebbeeyi yaabyo eri waggulu, kiba kiba affectinga. Bagamba obubbi obukolebwa mu paalamenti ya wano tebuyina njawulo na bubbi obukolebwa mu paalamenti yaabwe. Remember wakati mu webugungo bwe babadde bakola, bakulaga nti nno buli mubaka yateekako omukono ku financial bill 2024 yali yaweebwa obukadde bubiri obwa Kenya, bwe bukadde nkaaga obw'eggwanga erya Uganda. Bannakenya bongera era okuwera enkolokooto nti beteefuteefu okufaafaagana ne gavumenti ya kuno nga evuddeyo n'ebeekiika bwe banaavaayo okwegatta ku bannayuganda okugenda okulaga obutali bumativu ku paalamenti on the 23rd of July. Bino nno mbyogera kubanga nino creating awareness, naye nga tetwali badde nga tufulumya amawulire nga gano. Kuba mwami Tibuhaburwa yawulira kigambo bugambo nti wagenda kubeerawo obwegugungo n'ayungula amagye, naye mbagamba nnyo mwe bannayuganda bali eyabampulira, emundu eyo tekukanganga. Tutambulidde nnyo mu bulamu obwa intimidation ne fear, kubanga bano abaami bamanya kimu nti nobwe bakuleetinga fear mu mitima gyaffe. Tutya nnyo era ne tweraliikirira. Bannakenya balina eŋŋombo kwe babadde batambulira. Bwe tufiirwa okutya kwaffe, nabo bafiirwa ebifo byabwe, bafiirwa amaanyi gaabwe. Bannakenya bajja n'eŋŋombo nti bwe tufiirwa okutya kwaffe, gavumenti efiirwa amaanyi gaayo. N'olwekyo naffe wane Uganda, njagala okubeera nga ngamba buli munnayuganda nti naffe tetulina kubeera ng'ate tufiirwa amaanyi gaffe, wabula tufiirwa okutya kwaffe. Tweggyemu okwo okutya, eggwanga lyaffe tulirwanirire. Bannakenya bwe baba nga bali willing otuyirawo omubiri, then why not naffe tubeere ng'ate twekwatiramu, kubanga nannyini mufu yakwata ewawunya. Baganda bange nno awatali yadde okulandaga, ng'omu nina embeera gye ndaba egenda okubeerawo mu ggwanga erya Kenya. William Ruto yandifundikiranga abaana bano be yayita bahuligani mu ntandikwa nga Tibuhaburwa bwe yayita gurupu ya Bobi Wine wane Uganda, naye ng'olwaleero emufuukidde akayinja mu ngatto, bandifundikiranga bamuva pawaringa era ne bamuggya mu ntebe. William Ruto byonna abavubuka bano bye bamulagidde okukola abitadde mu nkola. Bano nno tebaagala koma kw'ekyo, baagala ne bafanda ba William Ruto bonna baberenga bakwatibwako. Ani avujjirira William Ruto? Gwe nange. Kakati nno n'olwekyo njagala nkikulekere oberenga nawe ukiwaakadde, you meditate and think about it, eggwanga lya Kenya lyolekeddewa. Mbagambye omuliraano gwokya bbiri, ebinyiga banna Kenya bye bitunyiga. Lwakuba nti ate bo eggwanga lyabwe riri a little bit democratic okira kulyaffe, naye ate naffe feke nnyini
petuletedde eddembe lyaffe okubeera nga liri nnyirirwa kubanga tetuyimukiddeemu kulirwanirira. N'olwekyo baganda bange nga mpumbawumba mu bimpimpi, ka mbatwaleko nate mu bweraliikirivu obuliwo. Omukulu yayungudde eddaama gye naye nga bwe nkugambye nti enkyukakyuka gy'oyoya eri mu mikono gyo. Kiri gy'oli okola decision okubeera mu nnyumba yo ne weebaka n'oleka eggwanga lyo ne lifa ng'olaba oba okuyimukiramu obeere ng'olirwanirira. Ebyo bye byange. Programu ene wagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa. Gwe nayina embeera muyite etali nnungi, munoonyeko ku nnamba ye. Sheikh Ashraf ajja kulombera edduwa embeera ejja kubeera ng'ate edda mu nteeko. In my own opinion, William Ruto alina okuwulira abaana bano kye bagamba. Ekitali ekyo, eggwanga lya Kenya yandolekerako okufaanana ng'amawanga ge tulaba agabadde gajja gabeeramu kudita, akina Gini, akina Burkina Faso n'amawanga amalala nga Niger. Ate n'eggwanga lya Uganda tetweyibaala kubanga bannakenya bwe bakyalako wano ne balaga obutali bumativu bwabwe. Ab'ebyokwerinda wano Uganda ne batrying okubakwata oba oteekawo embeera, tebajja kubeera ng'embeera ebafaananira bulungi. Byandifundikira nga bidda ku bikukujjo era mwamiti bwabulwa, yandifundikira nga gavumenti yeegudde. Ono nno ayitidde ddala meeting nnyingi okulaba nti alinnya ku nfeete y'obwegugungo obadde nga bujja buteekebwateekebwawo naddala mu ggwanga lino. Abankuumire baganda bange, agali awamu ge galuma ennyama, nannyini mufu y'akwata ewawunya. Bw'obanga okyatunuulidde neighbor agenda okujja okuyambako, gwani atayimukiramu kweyamba? N'olwekyo ka mbateere wano ka weekend akalungi tuddiŋŋane mu vidiyo eddako. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, nja kudda n'ebirala ebikkira ku ebyo, mweraba.